Atemwatemwa gwanga eria Uganda ensonga zeyongedde okutabukira ddala ensonga za kiwamba bantu ensonga za drone zikutte wansi ne waggulu ate kyaddaaki omwami akola skits ku TikTok omwami ono atemwatunga fena abasinga tumumanyi nga Bobi Wine owa TikTok akola obutambi obw'enjawulo ng'alagira ddala ebikolwa bya Bobi Wine atemwatu kyaddaaki olumu kubidde amasimu nga bagezaako kumuyi italange nabo kumbe mwatu bagala kubanga te bamuwamba kumukutu oli kugwa PROJOURN media era nga mwatu esawa zino tuba tuyingiddewo kubanga tukuwa updates zigenda maso mu gwanga eria Uganda nagamba video soka ojilikinge ate mwatu ojiwa mileage YouTube esobole kubanga ate yo ejitambuza nsonga ziba za maulire Dubai kata Jordan Saudi Arabia tubagamba moli big nyo era mwebale kubanga ate mwekomide kumukutu nsonga mbantu se ate mwatu ye omwami amanyiddwa nga swagg nation nga ate mwatu omwami ono fenanga tumumanyi yomu kubakola content wa Bobi Wine wali ku TikTok ate mwatu kyaddaaki kigambibwa kuba nti okusinziira ku page ne post gye yakoze nti omwami ono waliwo abamukubidde esimu ne bamugamba nti twagala kulanga nawe ku mikutu gyo oba ku platform yo zo eza social media na ye nga bwali atero tambola n'ekibinja ekyabavubuka oba timu ye gyatera okola nayo ate mwatu kwe kubanga boolekera ekifo na ye bamaze nviri ku mutwe olutuseeyo nga nsasa genjerere nga drone yetolodde ekifo kiri ng'olwo bapulanize okubanga ate bamuyola ekimuyambye okubanga ttiimu ye erwanye akafubirire okusobola okubanga ate bambi bamutaasa omukulu ono swagg nation era n'agamba nti nsobodde okubanga mpona era neebaza Katonda nti olunaku olwaleero abasajja tebasobodde kubanga bampamba n'agamba nti eggwanga ate mwatu lya bunkenke ddala omukulu Bobi Wine navayo kugera ku nsonga eno nga tumulinze tulabe report kijja agenda okubanga atuwa naye nga obunkenke bweyongeredde ddala naddala eri abantu bonna abali close eri omukulu kyagulanye sentamu embeera ya bunkenke sawa yona drone ebe kukima naye nga fetugamba ku PROJOURN media likinga commentinga hero subscribing.